Uwebele nyo genia maso nungu wangu tukubirida. Agange nze waswa Emma nsinzira ku mukutu ogwa waswa Emma YouTube channel. Nituma nga yitusu wangu tuliziganya ukutegira gana. Kwebele genia maso. Mbara msiza wako ilamba huziza wako nyo nidara. Tuza tunyumie mko katono. Tuiteite kwa nate mbigenda maso. Mugwanga. Ebigambo bingi ebiriyo utawa runene watu bavumagana mu buli mbeera yonna. Kantandikira ku mukyala amanyikiddwa nga wenjagala okuva wano katono mba nefuna story ye ne bulamba nesirikiriddemu ku wano otyo. Nabaga tuna beef organic nga bulijjo ku access building ye kutuusaako bino byonna. Omukyala amanyikiddwa nga Faridah Nakazibwe y'omu ku abakyala bali influential ennyo naddala ku media fraternity. Elanga nadala kutwita oku wayogere chigambo people can listen, they listen to her basuru kubanga wategira beba gambi omchawo nagezi nakola tweet unakuluwa lero nagama nti I have been attentively looking at Uganda's economy versus the rate of corruption. I am worried things can only get worse. Relocating is painful but could be the closest solution for many people like me. Muli ndio kuchemi sana. Farida agambye nti abadde amazaka sera nga yetegereza embeera y'obuli yake obunnanfuusi n'obwavu obujjudde mu ggwanga nga bageragera n'embeera bwe tutambulira naturalizinga ng'agamba nti alaba embeera egenda kwongera okubeera embi mu ggwanga Uganda. Era natugamba nti ku bantu nga ye alabanga relocating okuva mu ggwanga lino n'agenda mu ggwanga eddala kye kijja okusinga. Bw'okitunuliramuko obulungi Faridah statement najogedde okusinako ebigenda mu nsi. Agamba it's painful but relocating is better. Okuva mu ggwanga Uganda n'ogenda mu nsi endala tekinyuma era tekisanyusa. Naye ate bwe kiba nga kikinza okukyusa obulamu bwo omaliriza ky'okoze. Faridah Nakazibwe ekyo takyayogeredde nga ye wabula akyogedde ku lwa bannayuganda. Guno omulembe abantu bangi embeera mbadde nkyabagamba nti si nnungi wane waffe e Kampala. Abantu nga Faridah nga n'okukola akola kubanga Faridah statement na jiwandise na yate yafuna omusaala at the end of the day omusaala agufuna gubeerawo TV jakolere jakumuwa sente. At the end of the day Faridah Nakazibwe ajja kera kumacha afune diru samze muite jumi ye muite. At the end of the day Faridah Nakazibwe mwezi kuja kugwaonga ino kadde wenga 15 owa 10 kale ngabulina abukoze. Niya kugambe nti okurilocating okuva mu ggwanga lino genda mu ggwanga eddala kye kyandisinze. Gwe omuntu watukira okugamba nti kanve mu ggwanga eryange ngene mu ggwanga eddala ensi ebe mugezeeko era ensi ebe mulemeredde ensi ebe mufundiridde si ku Faridah but ku balala. Ate walani kukukera wato, manamori lebanji bavudo ni bagenda. Pakapalaga wuna bagenze, manamitali ya kula wankuku kende bagenze. Baselebu banji nyo ababadewa ni Kampala. Nga wafuna mwekubu, aitambu isi naduka na agenda. Mwana vyo nomwani ya badana sokura ne waikibenda. Ya furumie. Why? Because of the bad and poor situation in this country. Government yaliko, yefako yoka, simu ubi. They are celebrating birthdays. How are we singa? A saint is against them birthdays. Ezo. They are celebrating. Singa was called in by Uganda. Chingo chamakuru. They need charity. What charity? They send you money. Mabega kau. Omwana nga aina abirundi bya chama bibiri. How are we? Singa nakule mbozi yange no aba mukongo government ya vayo. Which tongo cha government? Nishiga katuyambe. Na yende mutoba ne solo nebirwa denge obulwa dengo obutine nnyo na yenga they cannot help our people.
abantu basiranye ne zi bank loans, abantu basiranye na mabanja, abantu business ziri mukugalawo mu buli mbeera, abantu ebintu bitambula bulungi yadde n'akatono. This is a very big message to our government. Have much to far quality, but one bad, you know, what you are. Niyate yuabeza wa bija mufi. Yuabeza wa biva mufi. Fe to providing a sente zebali ya, fe to providing a mafuta, fe to wayo msoro kwa wabulichi. Ojitegeda. Nino ulidanga minister government mulamba ya kede na signing a contract in the company. Na signing the contract in the company ya muda vinci. Ya ino kubanga ya firmi mwanyi yokamu kwanga. Man, no muza watu kule mbila wa roo zaachi. Uwa chitagira. Tetuwa gala kufamu nsi ya fe. Kuwanga teri nse kulakula nanga batuwa yu wa senguwa ni bagenda. Teri yu. Ensezi kulakula na batuwa azo babela muli. Nibazi kulakula nya. Niwa ni wafu watu wali mkufuruma bagenda. We are losing labor. We are losing people with brains. Oli wa somo obusawo na abu kukuka miyake na. Mfocho kore ya Uganda, agama kangene kore London, kangene US. Uyo msao baba agenze. Na agende US, ni mamuwa nkumize tano, waka samfu, kubaka nana kakadolo mwezi na asilika. Akanana kadola milioni nga avini mwenye. Omuntu ya agenzo kore milioni avini mwenye mu US. Omwezi, baba avini mwe tano. Omuntu yo singa. Omukwatira milioni 12 nozimu wa nekampa wa jokola. Ni hawa sajia wabasoma na wakaza abu. Na hawa angalina levu. Yesoro kumuteka. Kumute nilomulala. Ni mugano kuwa senti. Na kuli ni mituolo china na mkaga kakade. Omute mumu kadobu mkaga msanfu. They work. So we...